Waitebo. Tena maso. Ogambi badde ki? Ngambye. Oli musoga oli muganda? Ndi musoga wa kubaho. Yoga ninamu katiri. Yoga lusoga. Aha. Sale na kwera tujamazane na kwedo kwa mwenzo mukagajima. Obula mutambula bulungi. Ali okupangwa ikuno mulalogo. Nga gutandika ebintu byakyuka. Ekimu walena okubali kinibwa ayena kuno oli kuba. Olwabize olwisi n'obutaligema. Baligema kugoba ntize atyawo. Jane mutegeera ali kuki. Wasembali okwogera ku naye. Mukulu. Nayogera kuku naye awulira nkobye. Nayogera kuku naye okutali yankobye ebigambo bibiri ndi bize kyonka yantoolako. Yakubyo ali busy yakutoolako. Kuba nakubira okuva emitala yona nga tagema. Ate olwigula omusawa ngandala we yadimye yankoba ndi busy. Nawe yagitoolako. Agira okwira mu ngeziraku. So otebereza nti alinayo omusaada owundi? Endowooza. Amayina ge nani? Bamweta Jamila. Jamila nalia mwana yake alianitenga. Gali sigala kulaini tulabe Jamila. Jamila nalia mwana yake alianitenga. Bash. Kawende muda. Halo Jamila. Je bali. Kale nawe je bariko. Bigenda bita Jamila. Ndronji mpozigwe. Jamila donanje nyendo lidi. Tendu tupeyo pakasi. Temolima. Mwegala. Waje? Jamila. Waje? Jigenda bulungi. Ije. Koyogera ko ne James wano. James? Owewa. James nkolera wano ku radio. Tamala. James. Jamila. Wanji bananga. Oli bulungi. Ndi bulungi naye sikumanye byadala. Ani akutawanya oyo? Waliwo wakutawanya ate nga nyagadde twogereko naawe. Tawali. Tewali akutawanya? Iye. Wali owulirizako radio gye bayita Pal FM? Neda. Oli mu bitundu byawa gye Jamila? Kubanga waliwo yampadde ennamba yo. Oli mu bitundu byawa? Ayayayaya. Gweno sikumanyize. Kati waliwo yakuweereza akayimba? Jamila, waliwo omusajja yangambye kuweereza akayimba. Nangamba akwagala okufaako obufi. Sajja yampadde ennamba yo nangamba nkuweereza akayimba. Nagamba nti akwagala nnyo. Yani? Soko sigale kulayini katono nnyo kubireka akayimba katono nnyo ke yangambye okuweereza seconds nga 2 zokka. Omusajja oyo bamuyitani. Ogenda kwogera naye kubanga ku simu kwali. Kale. Ogenda kwogera naye gwe tofaayo. Soko ulize akayimba ke yakuweereza. Yangambye kubireka akayimba kano. Nkawulidde sebo. Omwana ngambye kuweereza akayimba. Kakati Jamila. Banje? Ali ku line yangambye nti omu ku basajja basinga okwagala. Nangamba agadde naawe omuweerezeeyo akayimba naye oyogere ku linnya lye naye amanye nti omulowoozaako. Omusajja akufa. Tuli kuki? Omusajja akufa. Yani eyo ayogera naawe ebbali. Waliwo ayogera naawe ebbali mugambe booti ne booti. Ali awo ebbali ayogera. Baanamu wakimukola ebintu ebyo.
nga Jamila bayire Jamila ngenda kuwerezayo ne15 bw'oteeba omusajja nkongereyo 15 kuba omusajja ngambye agenda kusimba ssente buli kwasa bw'omwezi akayimba akongereyo kwegamba omusajja akwagala nnyo Wanje? Omusajja yangambye akwagala bitole bannange omusajja akufa annange rediyo eno toyagalidde ku rediyo naye bannange Jamila bamwagala Jamila omusajja nali kulayini okwo agadde omuweereza akayimba naye sooka oyogere erinnya lyo gaye gundi ye gundi wange muweereza akayimba mukuwa oyogereko naye kubanga akulinzi kwali kulayini omusajja alinze bulinzi Jamila we omubwati alinze gwe gwomanyi bamuyitaani bamuyita Josefu kakati Jamila omusajja kati kankubuulira amazima omusajja ayogera naawe kati ye Lubowa Chemba wa NBS owange ssebo omukazi wuuyo oba yeggwe ng'ogamba yeggwe oba si yeggwe nga kaweddemu dda owange ssebo yogera toyogera Jebali. Hello? Jebali. Karen sabo nawe Jebali ko. Ari jirambulaji. Abi Josefu. Mugange ya musi. Wangi Eri nyari bade rimbuzeko naye wange ssebo oyogera nga ali ku radio call olinya nga ali ku radio call yogera n'omukazi ng'amumanyi amanyi gamu Jamila Wangi Mugange Josefu Onazo nyeri kali rimbuzeko Ngutidde Sobola bagambe ye mani kare kati Wangi Mugange eki Wangi Mugange agambye erinnya limubuzeeko yebale kukubulako kinawolovu kifuuse kala kinawolovu kyo kifuuse kala kikyusizza kala kinawolovu kigenze amaanyi ebyaddala ki njoyo simumanyi sebo omusajja tomumanyi nziremu mukubira essimu omugambe mbu tomumanyi tomukubira muleke simukubira muleke omwesonyiye omwesonyiwe nze bayayi kati ntegeeza erinnya lyange yali jawa ate kati gw'okyusiza olutambi omusajja omaze omukabya amazigya kati ate okyusa olutambi mukabya nze banteeka ku rediyo ndi muyayi bannange kinawolovu kitaamye